Mugamba mutya abali ku channel ya Fate wa LN256 mugene maso no jega takolwa lero tuge tulabe ensika gyosiikamu zibayita kokonkulu kokonkulu zezo eyosolubusiika bulungi nnyo n'obulyako buba bugenda kuwomera mukati bufune omala obufuna boze bulungi obugika amasavu baka amasavu kungula amasavu gajjeeko bomala boza bulungi buteeke musefulya teeka mu akatungulu kagaliki wamu n'ennyaanya oteke mune kalwiko akayero akenkoko n'omunnyo togwerabira bunkoko nkulu buno buwoomera ddala nnyo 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 singa obusuula mu buto bujja kuwoomera bulungi nnyo bomala teeka mu amazzi buteeke ku kyoto butokote tugenda sitooka butokosaako nga bw'olaba kati we bujja beera ng'obujjamu buteeke ku ssowaani tugenda kusiika nkoko nkulu nkoko nkulu tetugenda okusiika kati bw'omala okubujjamu nokutadde kasowaani funa kasefuliya akalala teeka mu butto nga bw'olaba kati bw'omala okuteeka mu butto bulungi teekamu nkoko nkulu zaffe bunkoko nkulu obuwoomera ddala singa obukola bw'otyo bugenda kuwoomera enkoko nkulu bazitundira ddala bulungi nnyo babutunda nnusu bitaano bitaano mu bifo eby'enjawulo ne mu supermarket ezo ennene bubeeramu babuyita nkoko nkulu nkoko nkulu ezo ziwoomera ddala nnyo nnyo bwe zisuula mu butto bw'otyo nga bw'olabye ngawo zizo ziwedde tunuulira vidiyo kyenkoze ky'oba okola ogenda kufuna bunkoko nkulu bugenda kuwoomera bulungi nnyo njagadde mbalaga ensiika gy'obusiikamu obusuula mu butto kyekyo mwebale kubeera ku channel ya Fate wa LN256 mugende maaso nogyegattako mbeere bulungi mweraba.